kirowoze nti nawe kisobola. Bwe twatandise naawe, tukwenyumiriza naawe yakatwegatako eneo program naawe osobola. Kefas Mayumba nkyali ne Sharita Mazima Wangu akunyumiza kakati okukolagana emirimu oba business engeri gyabikwatamu naawe ali eyo osobola okufuna ekyokuyiga n'osomoozebwa oba obadde ebintu obikola bulala osobola okutwalanga ekyokulabirako kyabadde atunyonyola oba kyatuwa n'obisa mu nkola biyinza okuyamba. Tugenede mukuumulako tubadde twogera ku nsonga z'emirimu ekitumu n'engeri gy'obihandolingamu naye wakati mu mirimu egyo mubeeramu oluusi conflicts obihandolinga otasinga oba ofunye obutakkaanya ne ba bosses gwe kenyini kumulundi guno nga si gwe gwe balabyemu obuzibu wabula nga naawe olaba waliwo ekizibu oba bakama abo oba ne bookola nabo obihandolinga ota. Nze munnange nfa nnyo kubinkwatako sengiza mu bitankwatako era bwentyo bwe nsobodde okubeerawo ne bakozi bannange sengiza mu bitankwatako. Osowaganangako na mukozi munno oba na boosi oba neowulira ekikumazeemu amaanyi ku mulimu oba mu bizinensi ate siwuliriza nnyo bigambo ebyo byalinga eri gye nalindi kati nfa ku bulamu bwange ate era n'eri gye nalindi lwakuba nti era ekyaleetera n'okunwanyisa bantu kugamba nti nti sibeewa ne bakitwala ng'okweraga naye naturally nze nfa ku binkwatako njagala nnyo obulamu obuli focus nze bulamu bwange mmanyi nti bulina gye bugenda nina okubeera omu ku bakyala ab'amaanyi mu ggwanga lino kati ate bw'oba oyagala okubeera ow'amaanyi tosobola kudda mu mboozi ziri lawuzi so nfa nnyo ku binkwatako okusowagana n'abakozi ku mirimu siwuliriza nnyo bigambo nfa ku byange ndeka buli omu akola ekyalina okukola nze obulamu bwange mikolo gyange gya TV oba oli omulala akola kirala naye akola ekyo nze tebinkwatako sibiyingirira okugyako nga badde alina ekirungi kyakoze musanga mutono ne gamba Kefas waweereza bulungi webali kuweereza bulungi I give them support mpa abantu support bwabeera nga abadde muntu atalina ntondo njogera naye ne mugamba then kukyaba bosi era nga bwe nagambye mbawa respect nze babosi bange mbawa respect first of all nze ndi polite mu njogera yange era omuntu mbeera musaamu ekitiibwa olaba nzisa ekitiibwa mu bantu abatali babosi bange naye ate babosi bange kuba nakizuula kuva ku nsobi eri bwe okitegeera bosi ye bosi katonda alina ensonga lwaki ye bosi lwaki gwe oli mukozi bwe okitegeera so omuntu nsigala nkola ki muwa ekitiibwa ate nga manyi nti engeri yonna yonna ey'okusanyusa bosi kukola mirimu gyakutumye kituufu ebintu bino by'okola weeraba nga oli waggulu nti gw'osinga oba olinayo abalala mutuufu nga nabo ba players in the same sector ng'onaawe obeebuuzaako oba nga oyo appreciate their work olumu muwuliziganya n'owuliziganya oba ggwe tokirina ekyo nange oba nfa nnyo ku bulamu bwange abantu bonna mu TV abantu ab'enjawulo bakola emirimu emirungi era mbasiima ate no mu bizinensi eya enviirino n'abagole okwamaza abagole n'okusiba abagole n'ebirinde era nabo gye bali abakola emirimu emirungi era mbasiima bwe twesanga mu kkubo bwe twesanga ku mikolo eyo kuba olumu nsobola obasanga ku mikolo nga sinze abakozeeko naye era mugamba gundi omukolo omukozeeko bulungi kati nga Benja owa Olive natwesanga nga bambi omugole omukozeeko bulungi Sharita naye nawe oli w'amaanyi kwegamba tetulina kulwanagana tewali beef eriyo abalina beef ku nze ninze sirina beef ku bo because sirina budde bwa beef obimanya mbiwulira naye ngamba abantu bakyewalana nze ndaba okwewalana kuli so outdated bwe ne bwe tuba tukola ekintu kyekimu tekigaana kukolagana bwe mbeera nga kyennina ngonina kyennina jangu okinzigyeko bwoba olina kyolina leka nkikugyeko fenna tufunemu si kuwalana bwe muba nga mukola ekintu kyekimu mu bizinensi olina gw'ozudde ng'akola nga bw'okola temwewalana ne bw'aba atuwulira oba akuwalanye tokisaako mulaka kola bibyo ate tomuddiza ajja kwesootinga yekka bwaba omuddiza obeera ose wansi ku levo ye kati gw'olina mubeera waggulu omanyi lwaki ekibuzo kino nkireesi nolabako aba BBC kubanga bwe bakunoonyeza eno yonna gy'oli mu Uganda kyajja kitya tunyumizeemuawo simanyi naye ebintu ebimu bw'osigala ng'okola ekituufu n'ekyo ky'olina okukola emirimu gye emirungi gitandika okweyogerera nange simanyi ngeri gye banoonyaamu of course ekitiibwa nkiddiza Katonda naye nze ng'omuntu nange nina okukola paati yange ereetera Katonda okunyamba era paati yange yeey'okukola ebyo ebituufu ati yange ey'okukola omulimu gwange ate ne nkukola bulungi buli omu nga muyisa bulungi oba oli akoze omukolo gwa kyavu abantu gwe ng'okiraba gwa kyavu nze sifaayo
Wali yakoze gwachikaga gwengotira gwachikaga nze muwecho chenino mbwa kati abantu abe bigambo bitambula nange yankolera bwati nange yankola bambi akola bulungi bituka ati programs za fina kuzo ziri ku internet True. So nabe bweru babera batulaba gosigala okola kitufu ne kirungi emirimu gye mirungi jija kutuka gwe jota sobola kutuka ate jikunonyese kumalo tuka yo sabantu benatuka ku BBC era nali so happy wali wakasera nga BBC tenakulaba nakasera nga imalizo kufuna Walo byo nyumiza noka ha. Kuna funa ka interview ka BBC ako baba. Bino na kino nkibala ku BBC. Respect. Respect ntikati sichaisi bwa mu maso. Manya bantu balinga abantu ala nyongo mwana omuto. Siri mukulu nyera. Era toli muto. Enayi kati rankuze mu bibera nga field yembaganye mazemu emyaka 10. Niwe mba najingira nina emyaka 2 era mbera nkuze mu. Kiraba. Naye kati abantu mpola bali mukukiriza nti Shavita akuze, Shavita ali kino, okitegeera naffe tulina okumusaamu ekitiibwa bwe tuba nga tumwetaaga. Bwe tubeera nga tumwetaaga atukwasizeeko, naffe tufunemuko kututumulye, tulina okukkiriza nti kati Shavita y'aliko, oba Shavita era y'aliko. Projekti. Ate Shavita tagenda kumala gavaako, oba Shavita tassa mukono. Ze sisa mukono ate bwe mpangula Shavita tagenda kumala gavaako kubanga sisa mukono buli lunaku nkola show ng'esembayo lwaki babo bero manya nti no nti show y'esembayo ogenda kola ekisinga kati nze buli lunaku nkola ekisinga buli lunaku nnoonya ne ngamba haku Sunday eno ngenda kola ki okimanyi tino prep season ng'ekyazikola I do prepare nenga tembera mbimanyi but preparation is victory. Every day we have to prepare for victory. Kati shezo, zi prepare ringa ngamba. Mwenkela kumacha nga TV njivudeko. Show yange esemba yo, enaveretia. Chifana nche china sigala maso gaba. Nche no yesho ye yaba desemba yo. Nga asala woku damu business ze. Kati sigale chifana nyi, racha sanyu. Abantu bano mubadugavu. Tuwe gomba nyo, busea tu wanuza nyo. Oboku referring akubi abazungu. Emikolo joko ze. Neja abazungu. Njawulo ki oba kinyusi kibalina kitutateeka muzaffe oba ffe kye tubasinza oba tusinzaki ejaffe gisinga ejaffe gisinga lwa kintu kimu nti ffe tupromoting obuwanga bwaffe bwe tubeera tulaga okwanjula ku TV oba n'embaga tupromoting respect abaana ababuuza bwe bajja ne babuuza that's respect and respect is part of winning tupromoting enyambala yaffe eyekitiibwa eri decent ge magomesa ago tupromoting obuwangwa tupromoting ntino tuino yita mitendere emituufu nga tufumbirwa so ebyaffe bye bikyasinze I am proud of our culture ogera ki ku mbaga ya Harry ne Meghan ozigagiza n'ezimu ku mbaga z'okola ati nakulaba nawe sebo ogikoze neŋŋamba bino tebirimu na copyright osobola okijja eri n'okikola eno ate yali FC International bwewamu bali mugiraga kati copyright banakiteeka ne ku Facebook live corporate banajiteeka ne ku muntu ayabaddeyo ng'ali n'essimu ye so bali tebasobola kiteekayo so naffe twali tulina okikola okubeera nga tutambula n'omulembe embaga yaabwe teyali mbi yali nnungi ate naddala okubeera tino yagenda n'omuntu alimu olusayo oluddugavu ffe nga ffe naffe abalimu oluddugavu kyatuwa win yalaga unity yes waliwo waliwo ogambidde nti Shavita tassa mukono nina kama wange mu sekta endala atera okungamba person what you do best wali otudeka onoolowoozaako retirement of course that is why nagulawo Shavita's Bridal World because time ejja kutuuka sijja ku retiring anti not sikyaweereza bulungi okuweereza bulungi ngenda kusigala nga mpeereza bulungi paka kubanga ngenda kusigala nga nkola ebindeetedde okubeera omuwanguzi n'okubeera nnamba emu mukuweereza embaga mu Uganda If you're going to be collapaka because it became part of me. Preparation became part of me. Consulting became part of me. Teamwork became part of me because si chikola bomu, nkola n'abantu ab'enjawulo. Ideas zaabwe. Zente kambongo bwe bambu ulirira. Okitegeera, which is part of winning because tosobola ki makinga weka. Oba weetaaga ki abantu. Kakati thinking about retirement, definitely no retirement. Shavita's Bridal World already is part of retirement. Na time we jaktu ukanga, si chayagala tambula ngendo mpamvu. Kubo chiraba, kati nja kowa, kuwa ngo mtie no kowa kutambula ngendo mpamvu. Time we jaktu ukanga, nzize mune mfumbirwa. Kubo chiraba, ngo msajyo mpia kwa mfunye yeta agobude. Kati ila nja kuwa ngankendeza. Nyinzi obuta chivamu mangu, ne nja kuwa ngankendeza ako. Kuba kumikole jeje wala, ne nzigala ngankwa tenji okumbibi. Kuba wajakuwa wo.
obufumbo obunneetaagisa obudde naye nga preparing for retirement is this business because business will be part of me forever ate nga tulina ne future plan ey'okugulawo essomero eddene erya Sharita School of Pity eri abakyala abali eyo bafumbo basigala waka oluusi bandyagadde okukola naye oboolyawo olwokuba babalekera buli kimu nga weekiri awulirira emirembe mu ekyo ekyo kyogerako ki kubanga mugenda ne munyumiriza abakyala nti baatujja mu ffumbiro naye ate bano tetabalabanga bantu omu banga bali b'amaanyi tulina wetubalengerera omukyala atunuulira enyezo kameeza si mbi kubanga twagala nnyo tuwa fe abakyala tuliwo okuweebwa naye onaasabiriza paka ddi ate n'omusajja naye tolina mulekera badeni yonna ajjaggwa ajabwo ino mukwasizaako kakati buli omulaba ng'agwa naawe musitule situleko shouldereke kubeera ng'ekudde lubege weya companions oyina okumuyambako to si buli seera si kumwonoona kugamba nti no wembeera nga sirina mami wangampa naye waliwo w'olabira ddala bambi nga kigaanye mukwasizaako kati onamukwasizaako ng'obeera waka ate era ne bw'obeera osazeewo nti nokutyagala kuva waka waliwo emirimu gy'osobola okukolera ewaka emirimu gy'osobola okukolera ewaka obeera ngaoli mukyalo osobola bamaama gye bali abakola nga talina gwakulekera mwana ennaku zino abakozi batusumbuwa bw'obeera gwe ng'oli maama amanyi olabirira abaana osogamba abaana baneiba nze baleeta mbeere nabo wano nolera abaana baneiba ne bakuwangayo akasente nga mulimu gwa waka osobola okukola ebyokunywa ebiyonjo ng'obikolera awaka olowooza ki ekireetera abakyala nga batandise okukola emirimu egy'enjawulo ne baba nga bali untemable nga takyasoboka afunye ku ssente abamu bakkiriza ssente okubafuga naye nze ssente tezinfuga ssente nzaazifuga ki ekitegeeza ssente okufuga ng'olowooza nti no wamalayo notandika okulaba buli omu ng'omuyisaamu amaaso olw'okuba gwe olaba olina ssente nnyingi nze ssente tezinfuga kuba manyi nti buli omu ali vailable ali important buli omu ali vital okitegeera leero ate nekira obulamu bukyuka you can't guarantee nti ojja beera ne ssente paka tho osobola okukola ebintu ebijja okukuleetera okubeera ne ssente paka okitegeera ng'obutejajamya ng'okuzikuuma ng'okwongera okuinvestinga naye singa wabeerawo ebiryo talinaako control disaster ne ziggwawo kati abantu bali banaasigala banaakuyamba ng'obadde obeeragirako olw'okuba olina ssente sigala ng'oli hambo bethe okubeera hambo g'emaanyi nze amaanyi gange gali mu bukakkamu amaanyi gange gali mu kuyisa bulungi bantu amaanyi gange gali mukubeera nti no buli omu mukwano gwange buli ajja sigamba nti nti buli ayagala yansemberera naye of course oyita mu mitendera okuntuukako naye bw'ontuukako obeera mukwano gwange era nkuwuliriza era nkuwa priority era mbeera nkulowoozaako mu myaka 10 weeraba wa Sharita mazima wamu ngenda kubeera binnyo nkondo bifeekeera era ngenda kubeera nga nyogerwako ng'abakazi abakyasinze obugagga mu uganda ogenda kikola otya kubanga okyali ku Sharita ngenda kwongera okuinvestinga ngenda kwongera okukola attributes n'okunoonyereza okubeera nga bizinesi njongeramu n'okwongera okusavinga n'okwongera okuinvestinga sente zibeere nga zizaala n'obutejala byanyo jo sijja kwerumyera nga bw'omanyi olwesanda akakoko tulina okukalyasaturday tunoolya ka chips n'akanyama then friday nemulya ku kyennyanja awo olwokuna nemulya ebinyeebwa oba ebijanjaalo oba kawo oba emboga olina obalansi essomero likola ddi kubanga eri abakiwulidde ng'okikoonako bakyesunga kujja inshallah kijja kujja sisa garanti nga tewa mwaka guno oba gujja naye kisaana okubeera omwaka guno kubanga ne Sharita Spread World we yajjira nali manyi ngenda gikola naye nga ndowooza ngenda gikola mu myaka ng'etaano naye wabeerawo embeera ekusindikiriza n'obeera ng'olina okukikola mu Uganda tenga embeera eyo ebeera part of the success ne mu nsi yonna eri omuntu gw'otwala nga lwolumodo oba gwonyumirizamu n'ogamba nti nandyagadde okubeera ng'oyo oba oyo ansoomooza nina abantu benkopyeko wano mu uganda naye ate era ngoberedde nnyo abantu b'ebweru mu uganda nina attributes omukulu boosi wange Peter Ssematimba nina byemukopyeko omukulu boosi wange Ntakke nina byemukopyeko omukulu Abe Mukibi nina byemukopyeko abo be bamu ku bo abalakamba sirikira enyinza obutayagala boogera then mu nsi z'ebweru mubeera nnyo omwami gwe bayita Tyra Perry muzanyi wa firimu naye akozeseza ekitone kye okuzimba studio oba yeddirira Hollywood mu America Tyra Perry Studios nsoma nnyo obutabo bwe kweza oli musomi wa butabo nsoma obutabo nga gye nkomezza kubanga amagezi tegaggwayo wakubaaniani yakuwekyamen ekyo kize mu kubeera na free time na kunoonya magezi kubeezaawo kintu kyo tibwotandika ekintu kati okugulawo Bride World nagigulawo naye kati egenda kuweza mwaka
naye kati ayina okusigalawo okuba okutandika osobola okuyimirira n'ogamba kati leka ntandike kati egenda yimirirawo kati nina ogibeezaawo eyimirirewo ate tosaagibeezaawo bw'omu onoonya abantu b'olaba bakoze ebintu ne biyimirirawo ekibeera everlasting kati obutabo obwo bw'amaanyi nnyo nsoma nnyo n'obutabo bw'omukyala gwe bayita Joyce Meyer. Mbadde ngenda kubuuza singa osisinkana Joyce Meyer omu ku bakyala abali successful ne Oprah naye mugoberera singa olunaku lukyano emusisinkane oyinza mugamba ki? Nsobola okumubuuza okoze ki okubeera ng'oli mugagga ate n'osigaza obuntu bulamu esente ne zitakufuga kuba olumu amalala gajjamu tuli bantu naye olaba nga abakyala bano bakkakkamu obeebuuzaako bakikoze batya okuma obugagga ate ne basigala nga beyisanga abantu nga balina kye bayita obuntu bulamu njagala nnyo nange okusigaza obuntu bulamu biseeramu nagamba owaana wange nyamba nsigale nga ndi muntu mulamu nsigale nga ndi muntu ng'omuntu omuntu ayogera n'abantu omuntu awuliriza abantu omuntu assa mu bantu ekitiibwa omuntu atalina malala singa wabaawo omwagaanyi oba embeera ng'eyinza okuba ng'egenda kukutwala oba egenda kukuwaliriza oba bagenda kukutwala okazinga eyo obeera eyo kintu ki ky'osinga okwagala kyoyinza okugamba nti kino ŋŋenda kazinga eyo gye ŋŋenda okubeerawo bwomu nga terina bintu birala byonna naye ka ŋŋende nakino oba ka ŋŋende n'ono kintu ki oba muntu kigwandigambye nti ono simuleka oba kino sikireka ka ŋŋende nakyo omukazi yenna alowooza ku baana be era abaana bange bakumugugu abo be basooka abaana bakumugugu nandigambye maama naye ate maama ye olumwasu alina abaana abalala kitegeera kati ate bano bo bayina nze nzekka ne taata abwe gyali naye maama ayina abaana waliwo special attention yeeyo kati abaana mba ŋŋenda nabo kazinga ako ne tubeera eyo ne tuba mu life yaffe ne tukiringa toyanzenge naawe osobola program kwe tubadde neshayita amazima wangu njagala obe enyumirizamu bwe tubadde nabo olunaku olwaleero nga bulijjo nkola yaffe okubaayo n'obugambo kyetuyita gakuweebwa munno ono ye gakuweebwa munno munaawe osobola. Abasula ba ku Delta TV mwebale nnyo mwebalire ddala olwaleero njagala kubagamba tekyandibadde kirungi nga tonnakola muntu munno kibi sooka weefumiitirizeemu ogambe singa ekintu bakikoze nze singa kye ŋŋenda omukola bakikoze nze kakati buli singa ky'ogenda okumukola bwe babeera nga bakikoze kigenda kukuluma kati naawe munno tokimukola bwe kibeera kumubba naawe nga toyagala bakubbe then tomubba bwe kibeera kumulyazamanya naye nga toyagala bakulyazamanye then tokimukola nga tonnakola muntu munno kintu kibi sooka weekube mu mutima ogambe nti singa bakikoze nze nandibadde mpulira ntya kati bw'oba ng'ogenda okuwulira bulungi then kimukolere naye awulire bulungi naye bwe kibeera nga bye bakikola owulira bubi then tokimukola ojja kubeera ng'olina essanyu erya ddala. Abadde gakuweebwa munno munaawe osobola. Weebale kutuwa budde n'otufiisi zaakadde ate n'otuwulira ebiringa ebyo abala babisirikira nagasaagala TV nze tosiina budde naye otuwadde obudde weebale nnyo okwagaliza ebisinga obulungi mu buzimu. Weebale nnyo ssebo naye weebale kujja munnange. Ndi musanyufu nnyo okunkyaza programu eno eya naawe osobola. Because ekituufu kyo kiri nti buli omu asobola buli omu afuuse kyafuuse nina gye nalinga nsomera nga tebagamba nti abakola ebyenjawulo tebalina makundi abiri tebalina nnyindo bbiri wabula nabo bantu nga ffe so bwe kibeera nga ffe abantu be mulabye nga tukula nze bandabye nga nkula bukyanga ntandika ku TV bandabye bamanyi obugomesi bwe nayambalanga bamanyi bwe nafaanananga bwe kibeera nga mundabye nga bwe nalindi ne kakati bwe ndi nga nkikoze naawe obeera osobola okukikola singa weewaayo naawe osobola neenyumiriza mu bawuliriza n'abalabi baffe aba Delta TV naye ate nga na bano wammanga kuli William Ndawula Sharon Mirembe Nanteza Julie ne Kefa mwebale nnyo okubeera nga tuli wamu okutambuza omulimu guno kubanga together everyone achieves much kigambo team kitegeeza njagala nnyo okubaagaliza ate akaseera akalungi kaneeyongerayo okutuuka tunadda mu kusinkana Sunday ja Delta TV tukole naawe osobola. Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira
ne weteka teka ngochimanyiti. Olukudo olukutusa ku buwanguzi teluba lwangu yadde. Buli kintu kyolaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti nawe kisobola.